Olugero lw'ekikumi mu olumu. Ssossolye bw'atafa atuuka ku lyengedde. Ettooke bwe lissa ssossolye alirinda kuliryako menvu nga lyengedde. Obugumiikiriza bwetaagibwa mu bintu bingi bye tuba tusuubiramu ebirungi. Olugero lw'ekikumi mu ebbiri. Sebaggala miryango beerabira emyagaanya. Kiba kibi okuggala emiryango gy'ennyumba n'oleka emyagaanya nga si miggale. Olugero olwo lutuyigiriza okumalirizanga obulungi ebintu byonna bye tukola. Olugero lw'ekikumi mu essatu. Ssebugulu bwa nnyomo bukaza omuwanda. Obugulu bw'ebinyomo newankubadde nga butono naye bukaza ekkubo we buyita olw'obungi bwabwo. N'abantu abangi kye bakola kirabika. Okwegatta ge maanyi. Olugero lw'ekikumi mu ennya. Ssemutego tegulwala mugongo nga kye baagutuma tegunnakikwata. Omutego tegumasuka nga tegunnakwata kintu. N'omuntu bw'atandika omulimu tasaana kuguleka nga tagumaze. Olugero lw'ekikumi mu ettaano. Sserulika terubulwa kye lukola. Olugero oluggwayo nti ali awaka tabulwa ky'akola. Olugero olw'ekikumi mu omukaaga. Totta kibe nga tekinnakenenuka ndusu. Ekibe bw'okibuguutanira tokitta. Kyetaaga kumala kugoba ne kikoowa, ne mukikuba oba ne mukifumita. Ebizibu byonna tebibuguutanirwa. Byetaaga kusalira magezi nga mubirwanyisa. Olugero olw'ekikumi mu omusanvu. Wakamwa tabulako musiri gwe. Abantu aboogera ennyo nti bagenda kukola kino na kiri, bye bakolera ddala biba bitono. Olugero olw'ekikumi mu omunaana. Yeebase kaboleeredde ng'omunafu omulekera obuliri. Omunafu olw'obutayagala kukola tayagala na kuva mu buliri. Olugero olw'ekikumi mu omwenda. Zikusooka ne zitakuva nnyuma. Omuntu kirungi ave mu nnaku atuuke mu ssanyu okusinga okuva mu ssanyu n'adda mu nnaku.